jako akawuwo. Amyuka ssentebe w'ekyalo Kiwenda mu ggombolola y'Ebusukuma mu disitulikiti wa Kiso Alan Muhindo atabuse n'abapangisa bw'abajjidde ebintu mu nnyumba n'abikasuka wabweru n'oluvannyuma n'aziteekako ku ffulu. Bino Muhindo abikoze ng'ayambibwako abavubuka ssaako ne poliisi y'Ekiwenda ng'abapangisa abadde baganye okufuluma akoonye ebisenge ssaako amadirisa era ne bafulumizibwa ku mpaka. Amisamula n'agamba kati olwo olutalo lukoze ki luwedde kati tugenda kukulala. Wanabapangisa basazewo okuddukira wa ssentebe w'ekyalo kino Male Galaba okumanya obanga yalagidde Muhindo okujja ne poliisi okuva Ekiwenda n'akasuka ebintu byabwe wabweru wabula ng'ono agambye nti ono takyalina mumyuka we ng'abadde yamugoba dda ne ku lukiiko lw'ekyalo. Olwasooka mwaba bw'ennaku ezo mwaba olw'okubiri wakusatu wakuna wakuna wamukaga ku Sande ne babagamba mufulume ne bagamba tufulume tulagawa. Abapangisa bano basabye okuyambibwako basobole okufuna obwenkanya kubanga tebamanyi waakudda ng'ono tebamumanyi nga Land Road waabwe kago bamanyi mulala era nga ebbo gwe badde basasula ensimbi z'obupangisa. Poloti eyo si ya mwami n'ennyumba sizizi ye ekyokubiri bafulumyanga ebintu by'abantu kyeyamanyi yaitaliyo. Difference yaitaliyo balina etteeka erifulumya ebintu nga bakyamaanyi b'ekitundu tebaliiko. Ne Mama Fina mundeeba ne mwami wa Kayima ne mukyala bakitte banyambe. Ndi mukyala munaku siina bwendi nimbadde njagala banyambe ku muntu oyo mwami Alani Muhindo. Amaka gali gagali ekyemmanga. Ssentebe Male Galaba atuuse mu kifo kino n'avumirira ekikolwa ekyakoleddwa mukulembeze munne ekyokasuka ebintu by'abantu babweru ng'ate tasoose kumubuulirako. Tekuvumirira yonna yenna era ngenda kuvaayo n'okuvuna ku balonga bwe nkitegedde ngenda kusituka nsobole okulwanirira abantu bano. Tebayinza kusuula ebintu by'abantu ne bitoba nga nange kiyamaanyi atwala ekitundu sikimanyiko n'akatono ekyo kikolwa kikyamu. Oluvannyuma mukyala wa Alani afulumya ekikomera n'atandika okuwanyisiganya ebigambo n'abapangisa wakati mu nkuba ebadde etonnya. Naye ate kati bano abaana sibabbi nga balowooza naye lwakuba nti Alani yaka afuse ekizibu. Twajja kukola naye bajeneba twajja kukola era tulina bye tukolera kati n'abaana baabo baali bagenze kukola tebaliwo naye bye bayita ababbi kyokka ababbi ate saawa eno nga baali bagenze kukola bintu bamenya baafulumya. Kanyike Kevins ya kusakide gulire lino okulwa ABS television. Bulangiti, masuka, kateni, bidomola, sefuria, bikopo, byonna.